Honorable Semuju musajja mugezi. Naye simanyi lwaki balemeddwa okusettlinga ku kibiina kyabwe. Kintu ekyo simanyi kijja kitya. Mwenna mulina political parties, kati bino biba bikumenyera ki? Nze mmanyi nti buli kalungi akakolera ekibiina kye, buli kuwabula kwonna awabule PFF, asinga okukuteeka mu PFF. Tosobola kubanga owabula amaka ng'owabuliramu, owabula kyalo ng'ate agagoma nafu nnyo, kubanga bw'otunula ekibiina kya PFF ne NUP, owa NUP aba aba mukalina nga yategula, ate PFF oba mu nyumba nga yamabaati meeru. Kati toyinza kubeera nga gwe wabula bali. Anti nedda, byenkugamba bituufu, tebali bubi, naye singa kuwabula wano. Kubanga mukulembeze mu kibiina, sinnawulirayo muntu wa NUP mu bakulembeze ng'ajogerako giwabula. By the way, akyogedde. Gwe yogerayo omu nti wawulidde nga awabula PFF kyeyina okukola. Sikiwuliranga. Mbobe ayogera kakiiko ka byakulonda kaabwe, nti oba ayogera ku chairman w'ekibiina Lukwago nti ayandikoze bw'ati. Aa, lwaki ggwe omukulembeze abantu bawulira nga boogera ku PFF yeffe abawagizi obuki? Obuwagizi. Naye Semuju bw'avaayo amanye nti eddoboozi eddene ekisooka mwogezi wa kibiina. PFF. Oba yesaba ekibiina kyekyogedde. Oba era yesabawandiisi. Secretary ndowooza era. Yes. Ye mutesitesi. Ekifo kye kinene, buli lwoyogera ekigambo ekibiina kyo kiba kiri mu kulumba ekibiina ekiki? Ekirala. Ate ne batakwanukula, oba toswadde nga baba mwanukula yeffe. By the way, fa ekibiina kinadde omunyega. Abanukula tuutuno. Fa abanukula Semuju Nganda. Kati obalina oli mukwessa asooka amanye enjogerera wa ewatuufu. Ekifo mwali kinene. Kyokka akiteeka mu mboozi eza street. Mboozi z'amalwa, mboozi za ludo. Kakati oli mukulumba NUP, akakiiko kaabyo akavettinga, nammwe mulina akakiiko akakola ki? Akavettinga. Manyiko bumanyi ono Kabaziguluka. Ali kakiiko. Yakakulira, naye abasigadde sibakola ki? Kuba tekaliiko omu, sibamanyi nabamanya, kubanga siwali nsonga lwaki mbategeera, naye buli kaseera ate n'ekintu ekiri mu muntu mukukola efitina ku kintu, kuba eyo eba fitina. Manye fitina bwekuyitamu oyogera ebitategerekeka. Semuju Nganda kakyafunye fitina. Eba ekuyitamu, ate oba oyogerako byaki? Oyina party, party zivuganya buli emu kusinga. Gwe kola ebirungi, party yesinga eya NUP. Amaanyi gateeke ku kibiina. Kyo kisinge kino, tugenda mu kulonda.